Ni mzee Henry. Henry Masabi. Henry Masabi. So mzee tubulide akumikolo gino. Lwaki muvwayo ne mikolo gino ejo kusala embalu. Mwa abantu abakulu mu kitundu kino. Anti embalu eli healthy. It is healthy. Na na kuzina na ba manuali roba batugamba tusala embalu. It's healthy in the sense that binebya AIDS na bichi byonna fukuveda bagisu bamanye nti okusalibwa embalu chili healthy. So kati mikolo gyo kusalibwa embalu gibeera gitya omwana musalanga wa myaka emeka? Depends naye kitere kubeera myaka nga 15 okuba 15 okulinya waguru naye tosusa toyita mu 25. Nga ngojeko kire kya health issue kiyamba ko jasiko okwetukuza mu byobulamu mu byobuwangwa kitegeza ki omwana ono omuto okumusala embalu olibwe bamusaze embalu abeera a man musajja vuvumu you are strong, it gives you strength. Omuntu asaliddwa embalu tabeera fajifaje, it is strengthens you. Okay, so twagala tubulireko okweteeka mukola mutya omweteeka mutya omwana omweteeka mutya waka ngolina omwana gogenda okusala embalu ngolina kutalina bakutuuka emikolo gibeera gitya? Anti asooka n'ategeeza abazadde be nti njagala nsalibwe kati abazadde ne beteekateeka balina abagenyi baba bangi
n'omwana okumutreatinga olina okumuliisa bulungi nga bamaze okumusala mpalu kati parents balina okweteekateeka balime emmere emala n'abagenyi balina kati abamu balina okusala n'ente namba to treat the visitors okiraba balina okwetegeka so tulaba galiwo byemukola okubayiwaku amalwa n'eddagala ery'ekinansi ddagala kirino era lwaki mubikola anti kati ngeyo amalwa tumusiika amalwa kwegamba psychologically mumu building up abere mugumu muzine agume ng'omuntu amanye nti the knife is very tough kati mulina okumuyamba azine mu amalwa ago n'amalagala si mangi nnyo tebamukuba mpisa obaki no you must be brave bakusala life so nekirala muzeyi tugenda tugezaako okwata obudde kati kiki kyemukolawo nga mwe abakulu ng'omwana atuuse mu myaka egy'okumusala embalu wabula n'adduka waka nga tayagala kumusala anti tulinda paka ne bwagenda waawa tumunoonya paka tumufune bw'aba afudde nga tanaba kusalirwa era sa bwe tumusala tusuule busuuzi omulambo gwe mu ntaana tulina okusala ne even if you are dead Subscribe, please go ahead and subscribe, like and share our videos. Tuchai ne muzeyi Henry nga atubulira ku byobuwanga bwa bagisu lwaki bavaayo na bino ebyokusala embalu. Muzeyi tulaba abantu nga bazina kadodi amazina ago gakyamulanya abantu bagagala nnyo. Naye waliwo kye tulaba nti waliwo ate abamu abagazina mu ngeri etali ya bulijjo. Mazina kimatu enzina ki entuufu eyakadodi gye twagala otubulire. Omanyi mu season eno. Teri kyogamba nti kino kibi kino kirungi bantu bali basanyufu era teri byakutya wadde maama waze tubeerawo bwe tutyo during season eno okay bambi tweyanza muzeeyi tweyanza waliwo omulala muzeeyi owebyambulirako wano asobola muzeeyi jangu otubulire yimira wano so muzeeyi twagala kutubulira nzina ki entuufu eyakadodi ndaba buli muntu azina bibye waliwo bendaba nga banyenya obubina abamu so nzina ki entuufu eyokuzina kadodi enzina enungi abagesu enzina enungi yona yakabina naye waliwo enjawulo that one from south neyagundi ya north obudadiri ne north kati abakola batya sibitegeere ebyo bazindanywa kabina babeera ba budadiri abanda ya mwambu naye bano bagunde ba mubuya nawo naale bakozesa mabega nnyo kyoba olaba waliwo njawulo naye bona babeera baana ba masaba so teri misomo gyona gyakuyigiriza abaana bamwe okuzina kadodi buli muntu azinanga wasanze gyeri wabeerangawo naye ennaku zino byakendera tebirimu gundi there's no moral in it naye bwabeerangawo bwoba olaba bali abasamba gundi abo mbu esonja batandika omwezi gw'omusanvu ne basamba then they come here for competition so ndaba abamu nga naddala abavubuka oba abasajja nga bakwata ku bina bw'abakyala nabo bibeeramu mu mazina gano nedo tebibeeramu tebibeerangamu naye kati abaana abo bonna banywade abamu banywa njaga that's true bwoba olaba bakwata ku bubina biki kyendabye n'abakyala tebagaana basajja kubakwatako ate basembeza banywade bonna banywade tebabifaayo okay yes so kati tubulire muzeeyi I'm winding up naye kisembayo kati ono musinde gubagenda okusala embalu alina kwambala atya ng'omugole ebyambalo ebyobuwangwa omugole leero lwolubeera olunaku lwakusatu leero lubeera 13 bamwambazanga 10 yayambala ne bamuteekaku ettaka ku mutwe ne bamukuba ekimera wikoti kimera okuva kwolo tebamunaaza until today
bamusale deni okay ndabira okay. Labira byenjagalo kulaba ndabako ziti endege Is it simbi bichibichi those are attires bikozeswa mu mikolo attires naye ambasanga mugole abelanga mugole actually the candidate that's why you call him ka abela mugole katavivwamo katafuka musajja is a responsible man now biona bivwamu tayambalanga mpale nyipi bichi ata bene byalele byaswaga ntero tuyambala empale nyimpi mbisale byedembe abakisitemo bakiriza tetukiza naye modernization ya chuse bintu amenya mateka we tried but tukabira ibonerezo teli bibonerezo okusanga omugisunga nga bamusale embalu na nenga yambade empale nyimpi bayabera muyaye those people bavera bayaye muntu mulungi okusale empalu you marry no twalo mukazi toda muno yambale mpale nyipi okay. Kataovera musajja kali bambi toyanza muzeyi oli musajja mulungi mugende maso nemi kali bambi tama kweta Patrick secretary wa Sulani Kilani obera wagwe mbera sirongo busulani abagisu babuze ko mulimi lwe kigisu abagisu bo ibacheseti ibacheseti mwanya akweza ku mikolo eleva ganse palinda yi mukalwani yako mpauda mwanya la nani Muzei oli mulai kwes kulibala yi era mikolo ginaba milai nabi okay sokozeye vaye kamera yange sembe ayo kamera muzei achikaze ende ko tubeana nazo tubeana no nenga olabye eri ogonako gwabade mwenge omwenge kati bulo mulimu mwenge kati otamide neda enokal totamila osotamila zemsaja mkuu sinyo mwenge gwa kutamila nywa moto kizaka ngolo mbaka okay mzee tu yanza bambi mzee tu yanziza ndimo byavuwanga naye ndimo sira musagara nyo mwenge bambi okay tu yanziza okay bambi tu yanziza tuchi ali mu bitundu bya bugisu bambi yembere ali wano ngaba kole mikolo bambi ejo kusala embalu so Nja kuba tusako byona mpoza batana ba subscribinga go ahead and subscribe like and share our videos. Wanyala navi. Wanyala navi. Amigana. Wanyugana. Ya no, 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 no